Nkwaniriza nnyo nnyini ddala mu kitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula neegayirira amagombo okummira ey'okusatu mu kitabo kyaffe OGWALO Nkeesalukya ekyokubiri. Ekitundu kye twasembyeyo mu ssuula ey'okubiri ng'emuliro omufumbi, oluvannyuma lwa munnaffe Kawooyo okumala ebbanga eriwerako ku kyengerere, yaddamu n'alowooza ku bintu by'okuwasa ng'asazeewo yeerabire ebizibu bye yali akufuniddemu omwali n'okuganza omusambwa ssaako n'omuliwo ennyama y'abafu. Wabula ebyo byonna mu kaseera kano yali abyerabidde, era essuula eyo twagifundikidde azzeemu okufuna omufumbi w'eddigobe eyali amusendeddwa munywanyi we ssentebe w'ekyalo, era mu bbanga si ddene ne bafuna n'ezzadde ly'omwana omulenzi. Ndowooza ojjukidde bulungi, kati katuve wano wennyini tweyongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno ey'okusatu neegayirira amagombo okummira. Wabula nga bwe bagamba nti omusango teguvunda ddala tebaalimba, anti nange yali yamenye etteeka n'enziruka Nkeesalukya ekyali kyalema abaasooka okujja eno gye nali neeyagalira ng'ekiriga ekito, era nga ntandise n'okulowooza ng'ebyali byogerwa byali kiguumaaza ng'ekirevu ky'enkoko, nga njagala na kusala magezi kunonayo bantu bange mbaleete kuno emirembe kwe gyali gisula mpaawo kye nasobola. Anti nga wayise akabanga katono nnyo oluvannyuma lw'okufuna ezzadde, wabula nga ngundidde mu kutuuma ebyali biwanuuzibwa kwabo abeetantala okwabulira Nkeesalukya okuba ebyappa, ebibuuzo bye nali siyooya kuddibwamu ate byafuna ekibyanukula oluvannyuma lw'ebbanga ly'okunzisa akasiriso. Mu kusooka byajjanga birooto, nga ndoota manjibwa ssaddaaka mpozi n'okundagira okudda ku Nkeesalukya. Omulundi ogwasooka okufuna ogulooto guno bwe nawawamuka natuukira mu ssaala mpozi n'okuwanda bye nnali ndoose ebbali waleme kutuukawo wadde ekibyekuusaako. Wabula saasooka kutya nnyo kuba nateebereza nti osanga obwongo buzzeemu buzza okubirowooza kyenvudde mbiroota. Naye ekyali ekirooto ganfuukira agalooto nga simala nnaku nga siroose byekuusa ku ebyo. Nasooka kuba naggume, wabula oluvannyuma ne nfaanana apondooka, olwo nga ntandise okweraliikirira ebyali bimbuulirwa. Obubaka bwe nafuniranga mu birooto bwannema okugattagatta obulungi okumanya kye nnali nteekwa. Wabula ekyaleeta kino si lwakuba nti byali bibuzaabuza nnyo, nedda, wabula olw'okuba bye nnali nteekwa okutegeera byali bikomerera nze, nasalawo neerimbike mu ky'okubuzaabuzibwa kuba saali mwetegefu kukola bye nnali nteebereza. Ku bonna bwe twali tukolagana mpaawo gwe nabuulirako ku kino wadde ab'omwange, kuba nnali ntabulwa bwe mbitandika, ate n'ekirala nga saagala kufaanana abiriko nnyo. Wabula ebyali bisazeewo okuntegeerereza mu birooto bwe byalaba neefuddemu koko ne bisalawo bikyuse mu nkuba, anti bulijjo enswa bw'ekyusa amaaso naawe ow'envubo ng'ojjulula. Lumu nga tulima mu mmwanyi eyo kumpi n'ekisaalu, nawulira ekindagira okunnyuka wadde kyenkana twali twakatandika nga n'abamu engalo zikyalimu otulo. Mu kaseera kano kyenkana ekyali kindagidde okunnyuka kye kyali kifuga entegeera yange n'ebyenkola, era olwali okufuna kino bannange ne mbalagira tulikwateko tudde ewaka. Omutoni nakato kino kyamusanyusa, wabula nnyina eyali amanye enteekateeka zange bwe zitaalimu kulendebala bino tebyamumatiza, era yasooka kuluyita lwali. Oluvannyuma yambuuza ekimbagudde okusalawo okunnyuka nga ne ku nsiko kukyaliko omusulo nze ataali mulwadde. Wabula ekibuuzo kye nakizzaamu kwongera kukkaatiriza kye nnali njogedde. Ataali mwetegefu kuyomba nange olwali okunnyonnyoka bwe nnali ndagidde era nga mmaze, mukazi wattu nassa ku mugongo omuto gwe yali yakaalira mu kimwanyi n'enkumbi ye ku bbega n'atunula mu lyeka ng'akulembeddwa nakato nange ngoberere. Wabula tuba twambuukiriza era nga tubulayo akabanga si kanene tutuuke, okujjukira ng'ate we twali tutandikidde okulima nali ndesseewo ejjambiya yange gye ssaali mwetegefu kufiirwa.
Nakato namuyita mu mutuma aginone wabula bwe yantuukako ne nkasaasira kakazi kattu okudda emmanga kokka ku nsiko eyali ebunye omusulo. Era mu kifo ky'okukatuma nakakwasa bukwasa kkooti yange n'oluku lwe nalina abitwala ewaka nze nzireyo nginone. We nalingira esse nali nteeberezaawo buteebereza wabula nga neekakasa nti saali wa kuginoonyeza bbanga. Naye nagenda okutuuka we twali tulima ne ndaba ekikuba ensisi n'okutya ne mu maaso ge yeeyita omugumu. Era nze olwali okukuba eriiso ku kijjankunene ekyali kyakulabye kyayagala nga kikutte ejjambiya yange obwoya ne bunkikinala olwo omutwe ne gutandika okumbobberera mu kamunguluze yali tasobola kuŋŋanya kusigala nga nkyayimiridde bwe ntyo ne ngwa wansi. Natandika okuwulira amaloboozi g'essaatawaana na kubuuza gye gava kuba nali nsobola okumanya nga gaali gava mu kiri ekyankuba entiisa wabula ekinnyogoza ekirala y'ensonga y'okuba nga gaali gava buli ludda okumpaawaalira mu matu. Mu kaseera kano ng'oggyeko omutwe ogwali gumbobba kamunguluze omuyitirivu mpozi n'okutya ebyali bisukkulumye mu nze, nali neekakasa nga ndi mu ntegeera yange era nga nkimanyi nti siri mu kuloota nga bwe kyasooka okubeera. Amaloboozi g'ekijjoloota agaali gampaawaalira mu matu gaali makambwe ennyo ate nga n'embeera gali mweragira so sensaba oba kale ntegeezaako. Wakati mu bukambwe nabuuzibwa kiki ekyo kye nali neeyita ekyatuuka okundowoozesa bwe ndi ow'ekitalo ennyo nfune embavu okuviira Nkeesalukya ndekeyo abaakinsookako. Mbu ddala nsonga ki eyo enkulu gye nalimpa okunkoza kino ng'oggyeko emputtu, eggume n'ejjoogo mpozi n'okwagala okusoomooza bbo gy'oli twali twenkanya emyaka. Ekituufu bwe nabuuzibwa ensonga ezampaliriza okudduka Nkeesalukya amaziga gampitamu ne nkaaba oluvannyuma lw'okujjukira ebingi ebitanyumizika era ebinakuwaza ebyantuukirako ku Nkeesalukya. Naye wadde kino kyalinga ekibuuzo wabula nali mbuusabuusa nti ŋŋwana okuddamu kuba nali neekakasa ng'ekyali kimbuuzizza tekyali kyetegefu kuwaya nange wadde akatikitiki. Oluvannyuma lw'okubuuzibwa ebingi bityo natandika okuweebwa ebiragiro wabula bino byannyunguzisa amaziga okukira afiiriddwa omwana. Anti eky'okudda ku Nkeesalukya kyannuma ng'ensanafu ng'ekutta awaziwe ennyo. Nalagibwa okukwata ekkubo lyennyini lye nali nakwata okujja kuno linzizeeyo eri gye nava ndayidde obutadda ate nga mu kukola kino saaweebwa bbanga lya kwerowooza mpozi okutandikirawo okweteekateeka. Nga kyefudde ekifunyeemu ku kisa kyantegeeza nti bwe kuba okudda ku Nkeesalukya kumpitiridde kye nali nnyinza ekisaamusaamu kusaddaaka mukyala wange omuto bw'atyo omutwa omukwano bwe twali tugusinda n'omuwere gwe nali mpita omusika. Olw'okuba omulongo ndowooza kikyatangira Nakato okugattibwa mu buzannyo bw'okufa era ndowooza nti singa si ekyo ekiragiro ekyali balwegiira ng'ensimbi egula muwogo kyali kyakundeka sseke nga sirina na mwana. Ampuliriza omulungi, ku lw'ensonga y'akadde kankusaba onzikirize leero nsooke nkomeko wano n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno neegayirira amagombe okummira. Mpaka omulundi omulala era amangu ddala bwe tunaakomawo n'ekitundu kyaffe ekirala mu ssuula eno yennyini twongere okumanya biki ebyaddirira. Atakuumira mpeera abankuumire. Mubeere bulungi. Mweraba.